أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، المبتدئ بحمد نفسه قبل أن يحمده حامد، فالله سبق الحمد منه لنفسه قبل أن يحمده أحد من العالمين. وحمد الله لنفسه في الأزل لم يكن بعلة، وحمد الخلق مشوب بالعلل، فقال تعالى في سورة الفاتحة: الحمد لله رب العالمين، سبحانه أراد لعباده الخير والبر، وطلب من عباده إقامة منهج العدل والفضيلة، فقال تعالى في سورة البقرة: صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. ثم الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين أبا قاسم محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وتسليما. زكاه الله تبارك وتعالى في كلامه فقال: وما ينطق عن الهوى. وزكاه في فؤاده فقال: ما كذب الفؤاد ما رأى. وزكاه في بصره فقال: ما زاغ البصر وما طغى. وزكاه في خلقه فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. وزكاه كله فقال: ورفعنا لك ذكرك. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وصحبك الذين هم من خشية ربهم مشفقون، والذين يقولون: إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم، ولقاهم نظرة وسرورا، وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تسبى الله نني بينزا نني ما تند أتسيمي تم سبى الله تسيكو بتبين كبنا من توفي نأمي النبي محمد صلى الله عليه وسلم وكتوال زوام تم سبى جل جلاله أو نياب الود ند ود زبالما أما لذا بين أبي زبو يا أبوي تم سبى ومتونزي الله تبارك وتعالى afule Uganda fensi emirembe Allahumma amin. Abampuliza tugenda maso n'omusomo gwaffe oguyitibwa qisasul anbiya, ebyafaayo bya bannabbi. Wetwogerera twawunzika musomo gwaffe ogwaggwa nabiyillahi Dawuda. Olwaleero tugenda kubanga tulaba biiznillahi tabaraka wa taala mutabani wa Dawuda nga ye nabiyillahi Suleimani alayhima salam. Allah abaseke mirembe bombi ewamu ne bannabbi ba Allah bonna. Fa'iluni alqulub wal asma, monjezike ku mitima n'amatu. Tugambye tugenda kulaba ebikwata ku nabi ilahi Suleimani nga mutabani wa nabi ilahi Dawuda. Naam, qissatu Suleimani alayhi salam, ebikwatagana ku nabi ilahi Suleiman, Allah amuseke mirembe. وتعالوا بنا لنتعرف على نبي الله سليمان قبل أن نبدأ في سرد قصته المباركة. نغشتنا بكتاني كاكسين سرابيا فايوبي مكريزي تغنغا تملا بكين سيبكو ونكتونو. هو سليمان بن داود نغا يسليماني أما كرو نبي الله سليماني متبني وداود من سبت يهوذا بن يعقوب نغا بفا مبانا با يهوذا متبني ويعقوبو. Yakobo ono temwerabira ye taata wa nabiyillahi Yusufu gwe twalaba. Ate Yakobo mutabani wa Isihaka. Naam, Isihaka mutabani waani wa nabiyillahi Ibrahim. Amakulu wa yantahi nasabuhu ila Ibrahim al-Khalil salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Kakati basibira oba nabiyillahi Suleimani bwogoba olujegererwe ojja kusibira ku nabbi wa Allah oyo Allah gwe yayagala nabiyillahi Ibrahim alayhi salam. Naam, wa Yaqubu huwa almusamma Israil. Yaqubu mumanyage mulimu erinnya lye bayita Israil. Bwowulira abaana ba Israil kyoba olaba olulimi oluba lutegeeza bantu Abaisirayiri, abaana ba Israil bategeeza abaana ba nabiyillahi Yaqubu olujegero olwo baana bazzukulu na biki byonna. Ndowooza mujjukira bye twali twogera ku kyafaayo kya nabiyillahi Yaqubu, awo nawonna twannyonnyolawo. Kigambo kino mu lulimi oluibriya oluisirayiri Isra ye abdu ye muddu il Allah. Bw'ogamba Isirairu amakulu oba otegeeza Abdullah omuddu wa Allah ge makulu ago, naye ng'ate mu makulu amalala linnya lya nabiyillahi Yaqubu. Allah yagamba kullu ta'ama kana hilla li bani Israil, buli mmere yonna yali halali li aba bani Israil. Illa ma harrama Israilu ala nafsi, okujjako ayemmere Israilu wano yali ategeeza Yaqubu jeeziizaako.
kigambi yagenda n'alwala obulwadde naye temannaziri, n'agamba Allah bw'anaamuwonya ajja kweziyizaako ekyokulya ky'asinga okwagala n'ekyokunywa ky'asinga okwagala. Ekyokulya kye yali asinga okwagala yali nnyama ya ŋŋamiya, yali nnyama ya ŋŋamiya, ate ekyokunywa kye yali asinga okwagala gaali mata gaayo. Kale nno kyekyavaawo gamba nti nno buli mmere yonna yali halaali eri baba ni Isirayiri okuggyako Isirayiri gye yali yeeziyizaako. Naye ng'ebyo byaliwo ddi? Min qabili yunazzila taurat. Taurat yali tennaba kukola ki? Kuba nti ekka. Amakulu tekikkirizibwa kubeera nti omuntu yeeziyizaako ekintu ekiri halaali. Era omubaka sallallahu alaihi wasallama mu sura tahrim tetujja kugendayo nnyo, bwe yali anywedde omubisi gw'enjuki bakyala be ne beekobaana, kigambibwa Aisha ne Hafsa babeere nga bagamba nti anywedde magaafiiri bisejja bya mubisi, beekobaanakobaanamu abakyala obukkiriza ne bwe butumbeera balina munnanga ebintu byabwe. Naye omubaka amawulire ago yagategeera, Allah yagamutegeeza. Kakati omubaka n'agamba mukyala we nti bal asalan, yamugawa nywedde magaafiiri, yamugawa nywedde mubisi gwa njuki, n'amugamba kale sikyaddayo kugunywa naye tobuulira ki? Tobuulirako omuntu yenna. Naam, ebitambulo yaabo biwanvu naye Qur'an yakkanga enenya omubaka. Allah amugamba lima tuharrim ma ahalla Allahu lak, lwaki oweharamisaako Allah bye yakufuulira halaali? Tabtagi marudaata aziwaji, onoonya kusiima kw'abakyala bo. Ekyafaayo kiwanvu ne ayati zeeyongerayo byaggwa Allah woninze akyala bannabbira n'abagamba beenenye. Kyetwagenderedde mu ki? Si kirungi n'akatono kubeera nti weeziyizaako ekintu ekiri halaali gy'oli. Tekikkirizibwa. Kakati tusenvule biiznillahi tabaraka wa ta'ala nabiyillahi Sulaimani bw'ogoba olulandira lwe asibirako nabiyillahi Ibrahim alaihi salaam. Era nga Allahu tabaraka wa ta'ala yamuwa obufuzi nga bwe yawa taatawe, yamuwa obufuzi nga bwe yawa taatawe. Nabiyillahi Dawuda twalaba Allahu tabaraka wa ta'ala jama'a lahu baina an-nubuwwa wal-mulk, yamuwa obwannabbi n'obwakabaka. Waatahu khayri dunya wal akhira, yamuwa obulungi bw'ensi n'akhira. Tusaba Allah tuwa obulungi bw'ensi n'obulungi obwakhira. Fakana nabiyuna malkan fakana nabiyan malkan kama kana waladu Sulaiman alayhi salam, yali nabbi nga kabaka era ne bwe kityo mutabani we Sulaiman bwe yali. Oyo gwe tutandise ekyafaayo kye. Wakad kana nabiyullahi Sulaiman, wakad kana nabiyullahi Sulaiman alayhi salam azim alhikma. Sulaimani Allah yali amuwa magezi mangi nnyo agakitenkanya ebintu, agateeka ebintu ebisaana okulaga. Walidhalika yusamihi ahlu lkitab Sulaiman alhakim, bali abasali basiraamu ddala abayudaaya abo n'abakristaayo bwe baba bamwogerako bamuyita Sulaimani eyali ow'amagezi ennyo. Naam, wala yulakibunahu binnabiyi aslan, era ennyota tebagiwa nnabbi yenna wabula baagimuwa. Qala mujahidu agamba nti malaka dunya arbaatun, abaafuga ensi yonna bali bana, mu'minaani wa kafiraani, ababiri bakkiriza ate ababiri baali bakafiri. N'agamba fa amma almu'minaani, abakkiriza ababiri, fa Sulaiman bun Daawuda inabiyillahi Sulaimani mutabani wa nabbi Daawuda, wa dhul qarnaini ne dhul qarnaini. Bwe tuliba tufunye chansi musomako naye tulimwogerako nooza abasoma surat lkafiri nyeryo sippya gye muli yasalunaka an dhil qarnaini atinaati wa amma alkafirani, wabula abakafi ababiri baali fa namruz bun kanaani, namruzi mutabani wa kanaani wa bikhatansari noyo bikhatansari bo baali nga bakafiri. Kikye tuyiga wano obufuzi bwali bubaddewo ku bantu bangi ne bannabbi baabulina nga nabiyillahi Daawuda bwe tumulina ki, naye ng'obufuzi obuga nti baafuga ensi yonna
abo betukonyeko bebafuna ekyo ekitono ekyo. Kakati wawalisa Suleimani Dawuda alayhi salam, tutandike okusensera ekyafaayo kya Nabi Ilahi Suleimani. Nabi Ilahi Suleimani yasikira taata we Dawuda, sensikira eyo gamba mbu ngeyaffe gye tulina nti omuzeeyi alisema ali abaana bamusikidde. Wali ekyayitegeeza wano taata we engeri gye yali nnabbi, yali nnabbi ate kabaka, kati n'omwana yuno Suleimani nnabbi era kabaka, kyekitegeeza mu busika obuli wano. Kuba kiba nti busika bwali bwa maali, yalina abaana abasoba ku Nabi Ilahi Suleimani bandibadde bonna boogerwako mu mbeera y'emu. Kati n'enjawulo weeri, si yali bya busika bwa sente, kuba nabbi tebabasikirako sente. Bannabbi tebabasikirako bya bugagga nga abantu abalala. Era emmaali gye baba balese, emmaali eyo egenda eri abanaku, genda eri abeetaavu. Munnange Allah kyaba asazeewo era kyaba ayagadde, teri amubuuza kijja kitya. Kiringa Allah bwe yagaana nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'abantu be okulya sadaka. Baali tebalya sadaka wabula bwe kiba kirabo mumbaka yakikkirizanga nga kyasobola okuba nti alya bwe kiba kyakulya, naye sadaka nedda. Munnange oba oli awo ekyekweseemu, bandigambye nti abantu ba Muhammadi sadaka zetuwa zonna bebazeekola ki, bebazeriira, nga bitera okuba ku bantu abamu. Okiwudde munnaye, sadaka n'ajeezibika ebintu mbirabo bazakanga bikyankala nabwe ebityo, kuba walimu abatali beesimbu. Kati oba oli awo nabbi yandibadde alumikwa ku nsonga eyo. Allah alina ebintu byeyejereza nabbi we, Allah alina ebintu byeyejereza nabbi we, naye ng'ebyekwese munda yabimanyi. Kyekiringa okuba nti yali Umayyu, nabbi yali tamanyi kusoma na kuwandiika. Ekyo nno ku bantu abatali ye kamogo, nti tomanyi kusoma, tomanyi kuwandiika, era bakujeeja ne bagamba yonna mulaba kuba bikalu, mumulaba kunyumira mbitete yoyo na gomesi, mumulaba okunyumira makanzu taina kyategeera. Nebo wandika erinnya lye tasobola, nebo wandika amannya nga mulimu erye tasobola disongako. Wamunaye omuntu atasoma aba teyasoma. Enze n'omuntu kwe nagezesaako, sallallahu tabaraka wa taala abeerenga assa obuyambi bwe ku bantu bonna, era nga obuyambi bwe butambulira ku bitonde, wabula nga betumanyi nti omuntu asobola okusaba kyaba asabye kyonna. Allah yabeera nti kusaasira kwe kwakulembera obusungu bwe yasaasira ebitonde byonna. Naye nga azzakumullah, nina omuntu gwe nalaba nga nali mbiwulira nti omuntu ataasoma, naye nga mmanyi waliwo abataasoma, naye nga asobola okuwandiika erinnya lye oba disoma, n'amanya nti lino erinnya lyange. Naye nagwe nagezesa nga mu butuufu talina nnyukuta gy'asobola kuwandiika, era ng'omugambi wandiika alinga akola buddule, tasobola kuwandiika linnya lye, oba okuba nti oliwandiise mmannya nga 2-3 n'omugamba lisongeko nga tasobola. Omuntu yenna yayayise ku musomero, weebaze Allah. Kyengera wallahi, omuntu asomye ddaala ly'amaanyi. Kyobola ba Allah yagamba nti yarufau llahu alladhina amanu minkum walladhina utu lilma darajatin, Allah asitula abakkiriza mumwe n'abantu abayivu abasitula amadaala. Kintu kyebayiguta okuyiga tukiyita kintu kyakuzanya. Olaba obusiraamu bukkiriza okulya ekisolo ekiyigibwa embwa entendeke, olw'ensonga nti embwa entendeke emanyi ekwatawa, emanyi eyigga etya. Olabe nayo bweyita ku mbwa zinnaayo n'ebisolo byonna ebirala ebitendeke, kape entendeke eyawukana n'etali ntendeke, wahakadha ebintu ebirala byonna. Subhanallah, kintu kusoma kintu kikulu nnyo. Ensonga lwaki Allahu tabaraka wa taala bwe yamala okuyigiriza Adamu amannya g'ebintu byonna, ng'agambibwa malayika boogera amannya g'ebintu byonna, tebaasobola, beetonda kuba tebabiyiganga. Baagamba subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, Allah situyinza kubaako ne kyetuyiga okuggyako ky'oba otuyigiriza. Allah n'ayigiriza Adamu amannya g'ebintu byonna, n'amugamba bihumbi asimaayi hawula, bannyonnyola amannya g'ebintu byonna. Adamu n'agoogera, Adamu ebyaddirira ennyota zeyafuna oba ennyota gyeyafuna ey'okubeera nti Allah agamba bamalayika bamuvunnamire. Okuvunnama n'okwo bakuyita inhina, kwakweweta, si kwakuteeka kyenyi ku ttaka,
nabibatu na mavivi nabigere mabiganga betufsala eyenvunna mevunna miwa Allah ikka okuvunna mira ala sabati Allah okuvunna mira kubiyongo musanvu eyo sujudu oba okuvunna moko kwa Allah ikka teri kitonde kikirizibwa kuvunna mira kitonde okuvunna moko wabula okuvunna ma Allah kuyagamba bavunna mire Adam nabagamba sujudu li Adam bavunna mire kwali kuvunama kwa kwewe tamu oba kwewe tako abampuliriza tutuse ku bukulu bwo okusoma ne tugende eyo nayo na okusoma kikulu nnyo era bobanga waita yoko webaza omutonzi Allah kusoma kusingana waliwo abasoma kaka tonotono waliwo abasoma kaneneko waliwo abasomera ddala era nga bagamba ati gundi muyivu nga ddala bitufu ddala muyivu tusaba Allah abere nga atuyigiriza era atukuume ne byaba atuyigiriza era atugase nabyo jalla jalaluhu innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi Allah obusobozi obwo bubwe era embeera zonna yaziwanirira omutonzi Allahu tabaraka wataala era yasobozesa teri yasobozesa ataliye abampuliriza omubaka sallallahu alayhi wasallam atugambye yali tamanyi kusoma na kuwandiika kuye kyali kya magero era kyali kya ntikko gyali kuba irimu gye tusoma gye tujja kuye eyetaggwayo efukumukanga ettabbu ataasoma osanga olinga yafuna PhD Dr. Mulamba naye nga yakuuka mu bigambo bya mbaka oyo yali teyasoma kitegeeza kuye kyali kya magero ate kuffe munnange kibeera kamogo era bubeera bukendeevu okubeera nti omuntu teyasoma ekyali kyekwese mu ndoomo bandigambye abalabe b'obusiraamu ombaka abakuba ng'amanyi okusoma n'okuwandika bandigambye Qur'ana agicupula ngerola era abantu abayigizi bwe bacupula bacupudde ebintu bingi bandigambye oyo byaliko bicupule naye ekyo baakitya kuba baali bakakasa ky'ombaka tamanyi kusoma na kuwandiika sallallahu alayhi wasallama kale no Allah aina byaba kwese oluusi mu bintu byaba awadde bannabbi be nga kungulola bakirala naye ng'ate munda waliyo ekyekweseeyo kirala kati okuba nti nabbi sallallahu alayhi wasallama yali talya saddaaka oba oliawo bandigambye nti abo saddaaka bajeezibika naye bakimanya ntitagirya bamanya nti saddaaka biziba bwebezze omubaka sallallahu alayhi wasallama agituusa ku bannyiniyo ekyobola ba Salmaani Alfarisi bwe yagenda okusiramuka radiyallahu anhu ayina ebintu ebyamuweebwa nti bw'abiraba ku nnabbi amanye nti oyo nnabbi kituufu ddala baamugamba la yaakulu sadaka oba la yakbalu sadaka baamugamba saddaaka yo tagikkiriza oba tagirya ne bamugamba bali yakbalu hadiya wabula bwekiba kirabo kyakikkiriza era ne bamugamba nti ayina khatimu nubuwa ayina sitampu y'obwannabbi eyetera okuyita empeta ku kibegabega kye wansi wano saidi ey'omutima kiri omugongo awo Salmaani yajja bwe yatuuka mu Madiina n'agezesa ebintu ebyo bisatu bwe yamala obbiraba n'abikakasa tewaaliwo kiddira okujjako okutoola shahada Salmaani Alfarisiyu radiyallahu anhu yali musajja nga bw'olaba abairaani abebayita abafurusi n'obusiisa obuli kositansa bwe butyo teyali muwarabu naye baamuyayaanira oluvannyuma ne babeera nga buli omu agamba Salmaani wa Salmaani wa mufi wa mufi weebityo omubaka n'agamba Salmaani min ahlul bayt fe Salmaani wa mufi olwengera obukkiriza era ayina ebyafaayo bye Salmaani oyo ebitali kimu ebimu ku byo yaleeta ekirowoozo ky'okwetolooza Madiina abagisime abalabe bwe beekobaanira omubaka mu Ghazwatul Ahzab oba Ghazwatul Khandaq nga baagala kumalawo omubaka na busiraamu n'aleeta ekirowoozo ekyo abarabu baali tebalabangako ku bukodyo obwo Madiina ne bagisima ne bagyetolooza bwe bajja enviiri ne zibaggwa ku mutwe bwe muli bamusomye ku Ghazwatul Ahzab mujja kuba mubiraba Salmaani Alfarisi sigwe omusomo gwaffe naye nga bino byonna byonna tuyigamu bwe tutuuka ka pointi akeetaaga okugaziyamu tekibanyiga n'akatono Salmaani yaleeta entende
mumaaso gombaka sallallahu alaihi wasallam namugamba mbaka nambuuza asadaqatun am hadiya yamugamba eno saddaka oba kirabo nagamba bal sadaqa yagamba bal sadaqatun yamugamba saddaka ombaka na dira saddaka eyo nabeera ng'agituusa ku beetaavu abanaku omulundi omulala n'aleeta entendera ombaka nambuuza sadaqatun am hadiya namugamba kino kirabo oba saddaka namugamba bal hadiya namugamba kirabo ombaka n'ali ako n'awa ne basahaba ebyo biri amaze obifuna n'atandika okwetoloola salimaani yeetoloola ombaka ombaka namugamba oyagala kulaba ku sitampu y'obwannabbi fe gye twakazaako nti mpeta amanyi munnange bwoba owandiisa ekiwandiiko wansi tokikoonako sitampu tokitegeeza ebintu biweddeyo byobadde oyogera mu kiwandiiko ekyo bwe kuba olina kyosawo oba olina kyolagirwa ki kiba kitegeeza biweddeyo kati n'okubako sitampu kati kyo kyali kiraga nti nabbi sallallahu alayhi wasallama ye sitampu eraga nti ye nabbi ow'enkomerero ombaka n'abikkula ekibegaabe wansi w'ekibegaabe ku saidi omugongo wano saidi eno ey'omutima salimaani n'alaba empeta oba sitampu y'obwannabbi n'abeera nga alangirira obusiraamu bwe nagamba ashhadu an la ilaha illallah teri asinzibwa okujjako allah wa ashhadu annaka rasulullah era nkakasa nti naawe oli mubaka wa allahu tabaraka wataala salimaani n'asiramuka olaero tuba twogera ku basahaba bannabbi abakulu mwali radiallahu anhu wa an sahabati rasulillahi ajmain allah tumusaba abeere nga asiima ku salimaani ne basahaba bannabbi bonna tukomewo tujja tudda mpolampola gye tubadde tulaze tusenvula kati tukomawo kakati twagambye nti bannabbi tebasikirwa tebasikirwako byaki bya bugagga kati nabiyullahi sulaimaani okusikira daawuda tekitegeeza tiyamusikira ebyobugagga byeyali yaleka oba ki wabula kyali olwokuba nti yali nabbi era kabaka ne sulaimaani bwato bwe yali allah agamba tabaraka wataala mu surati naml wawaritha sulaimaanu daawuda wakaala ya ayuha nnaasu ulimna mantiqa ttayri wa utiina min kulli shaiin inna hadha lahuwa alfadlu lmubin nabiyullahi sulaimaani alaihi salaam allah yagamba ku nabbi we oyo sulaimaani yasikira daawuda era n'agamba sulaimaani yagamba waqala ya ayuha nnaasu yagamba abangemu abantu ulimna mantiqa ttayri allah yatuwa ekyengera ky'okuba nti tutegeera olulimi lw'ebinyonyi mpozi si kyekyo kyokka wabula allah yamuwa okutegeera olulimi lw'ebintu kumpi byonna olw'ebiwuka olwabinyonyi olwabiki nga bwe twalaba allah bwe yaliyawa taata we daawuda yasomanga zabbuun ebinyonyi ne bigenderako ensozi nabiki byonna kale allah yali yabawa n'abagamba nti wa utiina min kulli shayin twaweebwa mu buli kintu kyonna inna hatha lahuwa alfadlu lmubiin mazima obwo bulungi bunene bannabbi baali beebaza sanga omuntu ng'ebyengera kwatudde emyaka n'emyaka tawanikangako lumu mikono n'agamba allah nkwebaza oba tabangako kyakolanga kwebaza allah ti allah nkwebaza ebyengera byompadde ebbanga lyonna wabula abantu okugjako okutoma obutomi n'okubeera nti boogera ebinyiiza omutonzi allah tusaba allah tutaase abampuliriza ayi warisahu fi nubuwa walmulk yamusikira ku bwannabbi n'obwakabaka kyekitegeezebwa walaisa almuraadi warathuhu fi lmaal ekitegeezebwa no nti yamusikira mu bya sente liannahu kad kaana lahu banuuna ghairahu yalina nabbi daawuda yalina abaana abalala batali sulaimaani newakubadde tebajjukirwa fama kaana liyakhusahu bilmaali duunahum yandiba tasobola ga nti ye yabaasika abalala nedda kiba kubanga kyali kyamusikira ku maali waliannahu kad thabata fi sihaahi anna rasula sallallahu alaihi wasallama obujulizi bwajja nga butuufu ddala ngaomubaka sallallahu alaihi wasallama qaala agamba nti la nurathu ma tarakna fahuwa sadaqa yagamba fe bannabbi tetusikirwa byetuba tulese ebeera saddaka wafi lafzi nahnu mashara alambiya munjoga endala yagamba fe bannabbi sallallahu alaihi wasallama nti tebasikirwa okujjako ki kyebaba balese
إيه بس صدق هكذا أخبرنا الصادق المصدوق أو الصادق الأمين واتيو أو مزيم ومويس قومبك ويا قامبا انت بالنبي تبسكروا انت بسكروا يبالي بسكرواكو بيبالي سيبي وبقق جواب لسي إبيرا صدق بل تكون أموالهم صدقة من بعدهم على الفقراء والمحاويج إما الجواب للسير بني مروك فاكو أوي إجين ديريابا نكو وبابافو نابا بيتافو إيه لا يخصون بها أقرباءهم تبقى ما أنت ما ليه يا بلوغاندا بابو أنت ما ليه دمبا روغاندا الوابي لأن الدنيا كانت أهون عليهم وأحقر عندهم من ذلك باتش ما يدل على النبي بس إنك تجيرا وكن يوم وكن سنة وكن تينا شيء إيه كما عند الذي أرسلهم واصطفاهم وفضلهم بيجتو الله يجتبه يجلي زرايو باتش تجيرا تي الدنيا تمري هتي وكبيرا أنتي بارك أوانت بابين غباقو جوبانا نايو إيه تو تباتشينا تباتشينا عليهم أفضل الصلاة وتسليما الله بسيكو أكساسيني من إمبي نبي الله سليمان يا جام بابانتو يا أيها الناس أبانج مابانتو علمنا منطق الطير يعني أنه عليه السلام كان يعرف ما يتخاطب به الطيور بلغتها ويعبر للناس عن مقاصدها وإرادتها يرياه اللي زبرون جنيور من روي بسرو ناتجيرا بشبي علمي روي بنيني ناتجيرا بشبي بيوجرا نابولي دابانتو انتي بنيني بيجام بابو يبتي Eche chengero chita cha kuzanya. Ngobado imiridao mpaba ana na akaba. Noga ama antino mpaba ana ategeza chino. Mpaba ana musanyufu. Mpaba ana mnyivu. Mpaba ana complaininga. Echo echengera Allah. Munange. Aba. Gwachi wadde kibacha amanyi. Nabila Sulaimani eche chengera ya China. Elana gamba wa utina min kulli chintu. Awe wambuli chintu chuna. Ayi min kulli ma yahtaju lmulu. إليه من العدد والآلات والجنود والجيوش والجماعات من الجن والإنس والطيور والوحوش والشياطين السارحات والعلوم والفهوم والتعبير عن ضمائر المخلوقات من الناطقات والصامتات الفوت فوت يورو نغا غامبا الله يتوم برشين تشنا اي بابي تاغي سكون غري يجي ابانتو amaje gonga galwan obunji bwaba amaje amaje nga tebiba no simbantu bokka mu majin mu binyonyi mu nsolo ze shayatin na atwe ntegereze enja ulo mbintu byonna okuva mbitonde ebyogera nebisirise nagamba inna hadha لهو الفضل المبين مزيما نوبو برونجي أبو يولسي برونجي بنيني برونجي بكرو برونجي أبو يتاقو كمانتي ومونتو أبو يبزا إيران غابو فم من باري البريات وخالق الأرض سمان غابو في اليوم تونزي الله أويو يتون دا مقبولو نيسي جل جلاله كان لداود عليه السلام 19 ولدا نبي الله داود يعينا بانا abawerera ddala kumi na mwenda tugambye tebajjukirwa mannya gaabwe nti gundi ne gundi naye baali bawerera ddala amannya kumi na mwenda fawaratha sulaimana min bainihim annubuwa almulku abaana abo sulaimani yesikira obwannabbi n'obwakabaka obwali ku taata we daawuda walau kanat wirathat mali senga obusika bwali nti kusikira bya bugagga لكان كل أولاده فيه سوا أبانا ببو النبا عندي بدين غابا كولا چي بفنا اشبا غابا چا عندي بدين بوي چي تيو نعم وابلا والوين كيزو والوين چين جاورو چالي چا كسكرا بواكا باكا نبا النبي قال ابن عربي فلو كانت وراثة مال لانقسمت على العدد سنگا چالي انتين سنگا يا كسكرا بيا چي يا بغا غابا عندي بدين بليوم بمتمرا كو فخص الله سليمان بما كان لداود من الحكمة والنبوة الله كزين يجوا سليماني ناموا وبن نبتات يوبي يينا نوبا كبكا
وزاده من فضله ملكا لا ينبغي لأحد من بعده أو فز النبي وا الله ويوا سليماني بوايته نبو بيرانغا بوايته بوه وانغاكو munange muntu yonna era tebwawe bwako muntu yenna oluvannyuma lwe nga bwe tujja okugenda nga tunnyonnyoka ebisingakawo biiznillah wala yajuzu alqawlu bi anna wirathat kanat fi lmaali binisbati linabiyillahi suleiman au gairahu min alambiya alaihim assalam. Ensonga eno tugigumiza nnyo masabe ereme kuddamu batawaanya. Tekigwana okugamba nti nabiyillahi suleimaani yasikira bya bugagga era nga si ku ye wabula ekyo ku bannabbi bonna bwe kityo bwe kiri okusinziira omubaka sallallahu alaihi wasallama nga bwe yagamba sallallahu alaihi wasallama inna mashara alambiya la nurath, yagamba ffe bannabbi tetusikirwa. Ina waliwo kyafaayo kyempimpi kye tuba tuwunzika nakyo. Kigambibwa nti Abi Hurayra radiyallahu anhu lumu yagenda mu katale, omanyi bwe tuba twogera ku bifo ebisinga obubi mu nsi muno omubaka nga bwe yagamba katale ate ekifiso ebifo ebisinga obulungi mu nsi muno gy'emizikiti, kubanga buyutillah au buyutillahi tabaraka wa taala manyumba ga Allah. Kubanga omuntu agenda muzikiti ekiba kimututteyo kusaala, ekiba kimututteyo kibeera kusaala, kutenda ku Allah, soma ku Qur'ani, mbeera za ddiini eziri muzikiti. Ate munanga obutale bwo kujjako aba yeekuumye nnyo naye imaani zipunguukirayo, n'osanga omuntu gw'olabye eggulo mu katale nga mulala nnyo. Abamu beekwata amataayi, abamu batunda bibbe, abamu batabikatabika bintu, kugambye obuvuyo, abamu bali awo wasalansawe. Akatale kimu ku bifo ebisinga obubi mu nsi muno. Abi Hurayra yayingira akatale n'abeera ng'agezesa abaddu ba Allah, naye nga lugezesa lwaliwo abukkiriza, n'abagamba antum huna, muli wano wa mirasu rasul sallallahu alaihi wasallam yukassam fil masjid, emaali y'omubaka eri mu kugaba omuzikiti, eri mu kutemwa atemwa, bagigaba muli wano. Abantu bwe baawulira ekyo ne bafungiza supidi, ng'era abantu banaabiira awo nga bagize omunaaga mukyali wano nti eri akeerewa tafuna. Naayogera bwogezi bwatyo bayinza obutafaayo kutegeera biki bigabwa, wabula oyinza obbalaba nga badduma supidi bagende babeere nga bafuna ku ebyo bye bawulidde. Ekyo nno yayinza okukiwona si bangi. Abantu abasinga obwongo bwabwe busikwa nnyo ku mbeera bw'etyo, abantu ne bakuumuluka supidi bagende bafune ku maali y'omubaka muzikiti. Baatuuka mu muzikiti ne bibasobera, batunula ku ddiyo w'omuzikiti ku kkono mu maaso emabega nga tebalina kye balaba okuggyako ebintu bino. Balaba halakatun fi zikirillah, balina bye balaba bali mu kutenda Allah. Halakatun fi qira'atul qur'ani, baina ya bala bali mukusoma qur'ani eyekitiibwa. Wa halakatun yatadarasuna fi dini llahi tabaraka, abala bali mukwesomesa dini ya Allah. Ebintu nebibasobera emugamba Abi Hurayra emaali y'omubaka gyotuyitidde yeeno, n'abanyonyola ekituufu kubanga obwongo bwali bwesibyemu bwesibi, naye nga baali bakimanyidde ddala nti omubaka talina byabugagga byaleka. Era obulwadde bwamunyiirira, yalina dinaayi ndoza zaali oba musanvu, n'agamba Aisha azigabe. Aisha n'ababbize ennyo ku bulwadde bw'omubaka. Omubaka n'amugamba Aisha, dinaari ze ngambye okugaba omaze zigaba? N'agamba nti ya Rasulallah, mbadde bbize ku bulwadde bwo obukyekula. N'amugamba zigabe. N'agamba Muhammad asinkana omulezi we Allah nga mu nyumba ye mulimu saba denaari, mulimu dinaari musanvu, n'amugamba genda ozigabe. Sallallahu alaihi wasallama teina byabugagga byaleka nti bibyo. Abi Hurayra n'ategeeza abantu n'abagamba nti nno temulira nkongo mbaka agamba bannabbi tebasikirwa, tebasikirwako byabugagga. Wabula bannabbi basikirwako
ebyo byebaleka mu ilimu bannabbi byebaba balese bweiba bya bugagga ebyo ebeera saddaaka egenda eri abanaku n'abeetaavu. Bannabbi tebasikirwa, tebasikirwako bya dirhamu wala danaariri, tebasikirwako bya bugagga, abantu obwongo ne budda engulu. Olengedde ebigambo ebyo abampuliriza, mukkirize tukome wano omulundi ogujja biiznillahi tabaraka wa taala, tujja kuba twongera okunyonyoka ku bikwata ku nabbi wa Allah Sulaimaani. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.